yes, musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa bakyekoze ne full figure. Kiddamu musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa Emmanuel Kawesi yasobola okuba nti akyekola ne full figure era nga kata bigwere katabetire mu miguwa obusegu amazina kwegamba obwebuwemu n'ebigambo byabadde biyitirivu ku kabaga kano akabadde Samuel atenga ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Bruno Chigundo bamuyite Bruno K yasobola okuba nti yeyunikiriza Farida Nakazwe ku birthday yageze maaso n'okuba nti amukubira obuyimba n'okumulaga engeri gyamwagalamu omukwano gwabadde muyitirivu ddala era nga tugenda kuba nti tubikutuusaako osobola okuba nti obifuna jjukira nti twakugamba nti tuleeta palapase y'ensonga lwaki twasala okuba nti kufeefetera amawulire ag'enjawulo n'okuba nti kutuusaako ebyo byennyini by'osinga okuba nti oyagala n'okwetaaga okumanya ku atindasoko kat entertainment current affairs ne sports tujja kugenda mu maaso n'okuba nti bikutuusaako osobola okuba nti ofuna ebintu nga birina okuba nti bitambula mugamba mutya bakyali bange aba Arsenal fans Arsenal fans mugamba mutya golo 5 Man City Arsenal 0 Arsenal egenda kumalira mu kifo namba meka Cristiano Ronaldo ko Manchester United there asubira ba Manchester muli so happy Man United muli so happy aba Arsenal muchagira maso nokuba nti obuli amukaba amaziga atukwaniriza ku mkutuga fye mugazo kumanyikidwa nga Uganda mukamuli amanyendobozi wa mtantambi Jimso number rich boy Maxudi Junior made in Uganda webera konti otawula na fe ko twagala okuba nti tukiriza mugenda mu maso kwa subscribe so kwa tambula fena subscribe so kwa tambula fena mu banga lyo na mbera yonna atujja kutusa ku byosingo kuba nti oyagala era nga big up niyo sofu mu Uganda limu Uganda ne buli wegwanga ngogenda maso kwa nti otuwoliza otufollowinga n'okumanya bice bitambula mu nsi yo ya Uganda kogata ebifa mu nsi yonna kubanga fe ensulo yo kumanya amagezi n'okuba nti buli atukutusako ebintu byosingo kuba nti oyagala big up niyo sofu nampuliriza atekayo budde n'ogamba n'okutambula n'entambi Jimson now katugenda mu maaso okusobola okuba nti kutuusaako ebintu nga birina okutambula Bruno K agenda mu maaso n'okuba nti oba oli atabaza n'okulaga omukwano omukukutivu eri mukyala amanyikiddwa nga Farida Nakazibwe wano nno abantu bagendanga mu maaso n'okugamba nti oba oli omukwano gwa Bruno K ne Farida gujja kugendinga 90 years naye nga buli lukya gugenda mu maaso n'okuba nti gukula era ng'omukwano gwabwe nsuubira guli unstoppable obanga olina enugu ng'osuubira nti bano bajja kugenda mu maaso n'okuba nti bawukana mpola mpola nedda kafuuwe nsuubira kyekiseera okuba nti oba oliawo ogenda mu maaso naawe okukiraba mpola mpola yabadde birthday ya Farida pre and after birthday party bwekityo Bruno K yakutte bandi ye okuli omukubi w'eggita okuli omukubi w'ennanga okuli owa saxophone okuli buli omu n'asobola okuba nti buli abagisitula ne bagitwala ewa Farida Nakazibwe ewaka wano nno Farida yageze mu maaso n'okuba nti awitnessinga ekitone ekya musajja mukulu amanyikiddwa nga Bruno K nga muyimbira obuyimba live wano nno twalabye Bruno K ng'ayimba obuyimba bw'omukwano yes obw'enjawulo okuva mu America paka Uganda nayimba bunaku data obusigaddeyo nayimba n'akayimba ka birthday party Farida yabadde so shocked and surprised omukulu ono bwe yazze ne ttiimu ye yonna yabadde surprise kwabadde kunyumirwa gabadde masanyu era nga Farida yayogedde ebigambo bino buli lukya Bruno ngenda mu maaso n'okwongera okwagala ogenda mu maaso n'okugenda okumprovinga nti onjagala ebyaddala ngenda mu maaso okufuna essanyu nga ndi naawe era nga wafuuka ku kitundu kunze Bruno njagala omanye nti ensi eno erindiridde okulaba talenti yo ensi eno erindiridde okuba nti eraba amanyigo ensi eno erindiridde okulaba obusajja bwo ensi eno erindiridde okulaba oba oli musajja waddala buli lukya neeyongera okwagala kubanga naawe ondaga nti oli unstoppable ondaga nti oli musajja awedde emirimu ondaga nti osobola okuba nti ofaayo ondaga nti onjagalira ebyaddala nkusuubiza okwagala obulamu bwange bonna nkusuubiza okumekinga omusajja kyasinza okubeera ow'ettabu mu nsi yonna era nga with God ensuubira tugenda ku maaso n'okuba nti tutuukayo Bruno nkwagala okuva ku ntobo y'omutima gwange abaana bange bafuuka babo omutima gwange gwonna gugo era nga wafuuka ku kinu kunze nali ndowooza nti oba oliawo ojja kujja lumu osobole okuba nti ogenda naye ng'ate wewajja olusooka wayongera n'okukomawo omulundi ogwokubiri omwezi ogwasooka ogwokubiri ogwokusatu omwaka gumu 234 tukyali ffenna ebbanga litubadde ffenna ogenda mu maaso n'okumpa essanyu lyesirabangako yadde nga bingi ebigenda mu maaso n'okuba nti ebyogera bangi abagenda mu maaso n'okuba nti bakudistractinga oba oliawo okujja ku mulamwa nsaba Mukama Katonda akumulisizenga etaala asobole okuba nti oba oliawo akulaga ekkubo ettuufu osobole okuba nti weeyongerawo ne kariya ne famire esobole okuba nti oba oliawo yeesima mu kitone kyo nkwagala okuva ku ntobo y'omutima gwange Bruno era nga naawe bw'otyo nkimanyi bulungi nti onjagala Bruno yagambye Farida ebigambo bino
eggwanga. Webale nnyo kunzikiririza muno kunfuula nnamba emu. Webale kuba nti onzija mu bantu bonna abalala nonsembeza nentuukako ku mwanjo. Nali kulaba ku TV nga nkutya, nali kulaba ku TV ng'omukyalo omukamwe, nali kulaba ku TV nti toli friendly, naye gye nakoma okusembera gye wakoma okunjagala n'okunnyaniriza. Wasobola okuba nti okyenyinga obulamu bwange, wasobola okuba nti onzijja ku depression ey'omukyala eyandekawo nansuulira n'omwana nengenda mu maaso n'okuba nti ntoba, era nga wanfuula omusajja owaddala. Buli kimu sirisobola kuba nti kulya mulukwe, sirigenda mu maaso nakuba nti kusuulawo, era sirigenda mu maaso nakuba nti kuyisaamu maaso. Olwaleero enkeera n'obuliddako nendiva mu bulamu bw'ensi eno, ndigenda mu maaso n'okuba nti nkwagala Farida. Webale kujja mu bulamu bwange, webale kukyusa bulamu bwange, era webale kunfuula nnamba emu, webale kunzikiririzaamu, webale kukkiriza mu byenkola ne ati wange, era nga webale kumpa busobozi. Bruno K ne Farida Nakaziwe, jjukira bonna bali mu sisitimu yemu nti bonna beewagira buli kimu ekigwawo. Bruno ne Farida babeera tight babiri mu tours ne mu bintu eby'enjawulo. Byebyo ebyafudde ewa Bruno K, nzikiriza nkutuuseeko abasegu ababiri, Full Figure ne mukyala mukulu amanyikiddwa, Full Figure ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa oba Lwasa Mayinja. Yes, Full Figure bakyekoze ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa Kaweesi Emmanuel. Jjukira nti waliwo sex step yatambudde, waliwo ebigambo bingi ebyagenda mu maaso n'okuba nti obuliawo bifuluma ku mugagga amanyikiddwa nga Lwasa okuva mu kibuga Masaka, era nga ennaku zino abadde atraininga nnyo. Lwasa kino kye kyamuganye kugenda maaso nakuba nti yeesanyusa bulamu bwe bwe yaleese abayimbi ku kabaga akamu, era nga omuyimbi yabakulembeddemu ow'ettabu yabadde Full Figure. Wano nalabye Full Figure ng'ayimba Full Figure zunga yeegolaga wa Full Figure zunga nga balagumaze waffe something like that. Oluyimba lwebakola ne Palaso bageze maaso n'okuba nti obuli performinga live and loud clear. Nakulabidde obusegu, Full Figure yakoze obusegu bonna kweno pate, Full Figure yakoze obusegu bonna kweno pate. Yagenze mu maaso n'okuba nti awemulabuli yabaddeko ebigambo ebinene, yagenze mu maaso n'okuba nti abita. Full Figure yagenze mu maaso n'okuba nti yekola ekiganiro newankubadde ng'ate yagenze mu maaso n'okwefuula bad. Omugagga Lwasa naye yasobodde okuba nti ayingira system mpola mpola. Lwasa yasobodde okuba nti ava mu ntebe gye yabadde atudde, yabadde ayambadde ekintu kya bbulu kugata ne t-shirt ya white nga yenna ali mu shoti mpola mpola, anyekedde anyumye, asaze akaviiri nga bwabavuka buno obuliko mpola mpola, akaviiri katonotono bwe kati, n'asituka mu ntebe n'agenda ayambala Full Figure, n'asooka amutwalira amazina, n'amutwalira embiziri ze balagira ng'oyinza okulowooza ali mu sisitemu y'amangweno, engeri gye yabadde nti akivugamu sipiiri ng'oyinza okulowooza nti bali mu mangweno mpola mpola. Full Figure yasobodde okuba nti anyweza Lwasa, n'amukwata n'amuyuza n'amuteeka wansi, n'amusitula mpola mpola, n'alyoka amukwatakwatako waneeno ku kabutobuto, n'asooka mu romansi nga kwegamba gyabadde party after party after party after party. Lwasa naye yasobodde okuba nti asituka gye yabadde n'agasombera Full Figure amazina ge baalagira okuva mu ggulu, n'amulaga nti ssebo yadde ndi mukadde naye nkyalina stamina asobola obbikola byonna. Era nga Lwasa yavuddeyo n'agamba Full Figure, n'agamba nti oba okiwakanya ngezaako. Wano nno abagasomera mu bbaasa batandise okuba nti obaoliawo bagamba nti Lwasa agenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo yeepikirapikira Full Figure, era nga obaoliawo abagasomera mu bbaasa bagamba nti omuzannyo gwawedde. Full Figure yetwogerera y'omu ku bayimbi abafeedinga, nti ye muyimbi ataliko naye ng'ali relevant mu kuba nti ayogera ebigambo bye ebyekisiru n'ebyobuweemu mu ggwanga lyattu Uganda, era nga mu bigambo bye ebyekisiru n'okukwemera asobola okuba nti afunamu n'ekitiibwa ekya presidential advisor mu gavumenti ya Museveni. Wano nno presidential advisor yasobodde okuba nti agenda azinirako n'okusanyusa omugagga Lwasa. Lwasa agamba nti ndi unstoppable, nafuna ssente kati neeyagala. Gwagenda mu maaso n'okuba nti onyiigira munnange yali ntegeka ya Katonda nti ndigaggawala, ndifuna ssente, ndifuna abakazi ab'ettabbu abalungi, ndifuna basitabo n'okubeera ewange, era nga ne mukyala wo nsobola okumukimirako anytime from now okubeere nenkulagako nti oba oliawo ndi wa ttabbu, kubanga buli mukyala ayagala kubeera na Lwasa. Kati gwe oliewo ng'omukyala toyagala kubeera na Lwasa oba wadiba, kubanga ebirungi byonna biri wa Lwasa. Oyo Lwasa nga yeesudyamu mpola mpola, naye nga kabadde kabaga ka mpola mpola, abantu babaddewo batonotono, wabaddewo social distance, lwakubadde ng'akasente kafulumye mpola mpola. Ajjukira byonna bino ebijjira nga Bad Black yatulaze bwino nti yasaba omugagga Lwasa miliyoni 2 okusobola okuba nti bakyetuusaako. Omugagga ono n'akwatako miliyoni 15 gyokka okusobola okuba nti akola deposit, nga yali ayagala kulya nnyama ya mbiro, yali ayagala kulya yes Bad Black ku bintu eby'embiro. Bad Black n'agaana, era nga Lwasa okumulagako yasobodde okuba nti ayita Full Figure asooke amase ku ssente alage Bad Black nti yekuba cu, naye nga amaja gali we gali. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwagala, webale kuba nti otukkirizaamu okunjagala okutambula nange ebbanga lyonna.
Bampita Ntambi Jimson Amarich by Maxud Junior Mkutugulu Mukamoli. Go ahead, subscribe. Bye bye for now.